Alhamdulillah, obusiraamu bwatukubiriza nnyo okuyunga Oluganda, okubeera nga ebbanga lyonna oli kumpi n'ab'enganda, bataata abato, bamaama abato, baganda bo n'abasigadde be tumanyi obulungi. Naye ogenda okwesanga ebiseera ebimu n'akasimu kagaana okubakubira, n'otabalambula, n'otabaweereza ka WhatsApp message. Naye ekisobola okubeera nga kigattawaawo, Allah aleme kukuteekamawo abakutulawo Oluganda, kikyo kyatugamba Ibn Taymiyya rahimahullah nti ab'enganda bw'obateeka mu dduwa n'obasabira era n'obaleeta ne istighfar, n'osaba Allah abasonyiwe amazambi gaabwe, kubanga agenda otubalako okutulawo Oluganda ye Allah. Naye buli waakulaba ng'osabira abantu bano, ng'osaba Allah abasonyiwe, ogenda tuuka maaso ge nga takuwandiisemu abakutulawo enganda. Nawe kito twemanyiize nnyo buli tusaba edduwa, tusabire ku famire zaffe, tusabire ku barelatives baffe, tusabire bajjajja baffe n'abasigadde, tubateeke mu dduwa, tutuuke mu maaso ga Allahu tabaraka wataala nga tulimu abo abayunga Oluganda mu mbeera esinga okubeera ennungi. Wassalaamu alaikum warahmatullah.